oshegera kati mbera wakane basendi kubyange oshegera nyuwire nzigizi kubai wansi waguru bayingire dera mpaka mukisenge mwene banzigye eyo ndi mukule bantuza wansi banzigiriza wansi ngomu ensaga tekola nsisaga okubanda baka basirikale abakumwedeme nsisuubirawo ekintu kyokolaki nembera gye baalaze baagire ddala nti waliyo omuntu abasindika oba okubaako kye bakola naye ngaate I was a little bit of a I was able to get a police. Polisi yabo tebaliko obushegera so kitegeza biri yao banoonya just batusiza wansi bakutena abaana bange twadde ibadde bana kumi nze nganze ndi wa kumi n'omu mwenene babatwala muvudeyo zange anze nganze nze muvudeyo naye abalala bakyali eyo gye ndaga kati ndababa abasigaddeyo Nenze chemanyi nti engeje tubera nyo mmanyi ga abantu obanga tuli kusaide ene yanu batulaba nyo oshegera buli chimbaga kufura nti feba bi buli chimo feba bi okubanti abasajja bavide bavude ne bakwata nga bagala okono neri nyacho ogela chikoroto okubanti we protecting nga omuyimbi atali kusaide abantu weda abantu bachimanyi abantu tuli abe basalirawo bonga abo government eja kusalirawo bantu bakola ki bebasalirawo abantu bagandi kati fiki tumulaba mukifaananyi wekiti lwaki muntu ala mukino mwagala musibako amatu gaki obushegera nze nganze abantu balina kye bandabiramu nganze era nawe nakyo ndabiramu n'abalala oba lutalo lwa geto ku geto agendo ku geto redi nze komanda wa geto banze president wa oba kyona kyenkyendi nenze kimanyi tebiri mu geto just bano abalumi bemba oba abakubi b'enkokola oshigira okay bebageza uteka embero kuba tuli kumanyi ga abantu amanyi gali strong abantu batale kunya amanyi manji oshigira abantu batwagadde obenyimba tezinyuma batezinyuma bobageza okwakulaga nti fetuli wamu ne Fik Gaza kati embera gye bageza uteka obalagira dala kino mwana age yanze tufukira obuzibu so gori mu mativu nembera gyolimu ambera gye ndi models and strong era sigena kuva mu bantu oshigira buno obusonga songa butonotono tebunzija mu bantu oshegera ngena sigala nga ndi strong era babereyo nga bakimanyi balina omujaasa akyasinze era nze mbalumbye kati ngendayo kati mbabuuza abantu bange kiwanise
Otatebaku le merenga baga mbali bali basajja bona we bali. Ese laba. Zimani nache nakola baje kuogera. Eh. Kino kinenge abantu bange baba kwatide ko singa bankutenganze obane balete chipapo echaganti banetaaga. Nandize ne reportinga wano. Changu nyo kubandi muyimbi sile labula. Nyona kucha ku machanga bantegesore nyinyi nyina basirikale nga bantegese ku chalu chabwe. Yesebo. Eshegera. Amamba gambantu baba kwata baba isabwe basoka baku baku bamu. Kwembera yabadete nga bakuwe bakuwa police wali. Anze ndo za banda benga mayinze bintu byange bikwata mpola. So kula babwe tinzanyisa nyo ati okusinga okolesa kiguli nachi nabutategeera. So kula okiwiro acho ntoze kuba na kulabisa. Zine mkutwaira mweyo nezo kangonda oshigira ade kulasa atene tulabisa okukoyanza Kali, Kali, Bakutu mwabade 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 nganange kwendi kati wakuka bali bali kumi ya batabani wanga bali wangu wazabana haba kuwa katolesi bali wewe bagala bali wewe bagala nisibe lana bo singe la baba sanze waka chicho kubira government mwabade government manyenti vintu vimo inobi kuata mungeri yawe sinze nano nyeza babi government singe na kuata mwimu kwa kuno nyeza zini mwiji Shegera, buli muntu ajja kujoba musenze oba muchi oba malayo oba chona chali ngayagala kifana nyina sigenda gana ni muntu wabantu Yes, abantu abadi yonze ne bakola chi basoka abajja kembera kati made ni mukuda yo kati wona bidde soke confirming abantu bange bende seyo go basigade yo kulachi ngira omanye nti amanyi ga ntu kulachi tuli wamu na go era nange maino kulaga nti abantu bange abo baino vayo mu mbera ambe obe obe nti eh akugo kwa magezi to soko kubanga kwa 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 baba da kutimbanga naweza kuteka yo message bateka yakaliyo eh nti batefiki batefiki at the end of time eranzia ne pitwa yo ne banta then I had to go back ngomeo manye bantu bange bali be naba kute nabo bali bali kuchi so faka tugenda pachi eh jenda gakati bata bata wena o plan yo nenda la era plan ziba abantu bali na manya ako era tuba tugena kongira mwaka ira abantu basaba abantu bafe eh kubasi bazi bali korobero Thank you.